Yesale kaakati katusooke tutandike naye tugirabe. Tugende maaso okuva mu New Age Cinema. Bannaffe bano okutuusaako firimu gyetandika mu bulambalamba. Saagala ne bagikunyumiriza bunyumiriza. New Age Cinema bibakuleetedde eno katugitandike. Amunigiba Dennis firimu kye ŋŋamba firimu ya Munigiba bagiyita siri kyerabira. Omanya ayina gye yakiraba bw'abanga agezaako kyerabira kijjanga kyekangu. Tulina mwana mulenzi ono Mayega Kenny ekyatandika butandisi. Tugenda maaso. Munigiba Dennis nindi Munigiba ekyatandika tumujjukira mu firimu ng'amaalo. Ssemwanga Isham Khan ye director wa firimu eno ate nga y'omu ku bazannyi baayo. Tulina Nantumbwe Kevin, Kevin Nantumbwe ekyali ntandikwa. Ambassador Diro Po yeddiro po tumujjukira mu firimu nga Balangira Mwenyango ne firimu endala nnyingi. Ssentongo Jonathan nga ne ku sikulini kwali nnyo. Ekyatandika butandisi. Tugenda maaso mpola mpola era nga ku ntandikwa firimu tulengera amatwale. Magambo Ronald executive producer wa firimu eno ekyali ntandikwa. Tugenda maaso mpola mpola. Eno yosaleke ndi ogisubwa. Munigiba Dennis ye nannyini story oba olugero lwayo ye yaluwandiika. Ekyatandika butandisi. Tulengera amatwale ageesudde ebbanga. Ssemwanga Isham Khan ye script writer nga Munigiba amaze omuwa olugero. Ssemwanga Isham Khan najja aluwandiika, script writer. Ekyali ntandikwa. Tugenda maaso mpola mpola. Uganda zaabu. Tutandise kina Uganda. Bobby G Serunjoji director of photography. Ekyali ntandikwa era tugenda maaso mpola mpola. Uganda mwe tuli naye Uganda zaabu. Medi Musinguzi yakoze ku maloboozi. Ekyatandika butandisi nga tumaze okulengera kwegamba ebbanga liri ekitundu ekyesodde ebbanga aye tuddako erudda kwegamba ekyandibadde ng'ekibuga. Lino ssomero storage bayizi ekyali ntandikwa. Munigiba storage ambaawo storage kati kiri kitya bintu bino master anakkiriza. Nze nagenze nkirimu nze nkirimu goba mugumu. Munigiba kikyalimu yakubiriza mobilizer. Tugenda maaso. Bobby Kiserunjoji ye editor firimu eno ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Tuli ku ssomero eri waliwo abalenzi abagamba ni bakwegamba ekintu kyateredde dda so nga n'abalala bali eno mujje. Mayega Kenny yakoze ku makeup, ye makeup artist wa firimu etandika. Tugenda maaso mpola mpola. Tebatulaba tebatulaba. Ekyali ntandikwa. Abaana nga beeyokya obusenge buno. Ssemwanga Isham Khan ye director firimu asooka. Nina okwesala akapati. Abaana bano ab'obuwala abavudde waabwe nga bazze kusoma ndowooza ki gye balina otuuka ku ssomero ne batandika kyusa engoye. Abaana bawala balina emize egyo munda mu yunifoomu bambaliramu engoye endala. Efirimu eno ekyatandika butandisi. Mwanguwe naawe mansita w'okubala omanye ayina sunupu ayi omanye oyo yeeyisa nga mbega. Mansita mathematics alingiza nnyo kati tebalina kulwayo munange nga bateeka bugoye munda. Bannange ate oba ekyolwaliro sikirabanga kigenda singako ku kyaluli. Balina obuzeezeze bwabwe obw'ekyama kirabika bagezaako kuleka ne bwe batera okugendererako. Buze ki? Efirimu eno ekyatandika butandisi. Kino kyo oba omuzungu akiyita massive kati omuganda ajja kiyita massive. Bane ngenda okuswiminga I'll swim till my bones art. Tunulira gw'oli ku ki? Mubadde mbadde ki? Kumba omu ku bawala abagenda kyonna kye baliko gw'oyagala kutuswaza wano. Enze ndaba wano mba mmalirawo. Loba bw'ayambadde nga nnamwandu. Bano enze zino z'engoye ziri ewaffe baŋŋamba omuwala okwambala obulungi alina kwambala zino. Kale totwononekerako. Oba tolina ngoye zisobola kukola tubuulire. Kyusa kyusa ggwe eri ne bafuna bamuwa akagoye awo. Ye abadde agunzeemu shaliya omuwala ono Aisha. Katuddako ewa Ddiiro Po y'omu ku bakulu b'essomero wali abasomesa abalungi ennyo okusomera abasomesa. Master. Ng'osikiriza nkuya. Gwe kiki ojja oli wano okwetakweta okwetakweta ki? Master. Ye Mayega Kenny oligino n'emuzi. Naye tolaba ye ekyo kibalisike nnyo. Kitya master. Wulira. Abaana abo bafunirayo obuzibu. Bitandika nti. Kati omwana omulenzi ono engeri gy'ali nti yakulira wali eri abalenzi ku ssomero. Nje kikwasaganya. Yalina okutuukirira ewaani. Tukkirize tugende. Mansita gwe balina otuukirira babakkirize. Yaleese ekiteeso wa mansita, mansita akyagaanye. Mansita naabwe bambi. Ekyo tekiri ku syllabus. Era mansita yagaanirawo. So nga eri waliwo abeeteeseteese dda bakimanyi bulungi nnyo gwe basindise bamwesiga. Ya mwana sitole ekijajja. Abaana bava buto ku ssomero nga amaloboozi gazitowa. Mwana ninawo ekyakabi, ninawo omupiira gwa tulakita. Kati ogenda guguzaani gutwalira abalugabire. Oli sitedde naawe byegamba. Nze gambye ninawo mwana engatto. Mama wange mujje mu bino. Loba naawe ize ize ni mwana. Munigiba bazadde okikola. Onamugamba. Ekimuya kimaze dda. Engatto gy'alina mbu nnene ng'ebbeere lya nnyina ekyo Munigiba oba omuvumye nnyo. Saagala saagala. Omusulo. Naye nga tugenda. Kamale okugyamu. Simanyi yafuuka wa local defense. Laba entambula ya Munigiba. Baamuzaalanga kyekango atambulanga lupanka. Efirimu ekyatandika butandisi. Kati omwana ono bwe yeegayirira ennyo omusomesa n'agaana. Bannange waliwo omusota ogwageze nga tegumala gafa y'enguzi. Omusomesa ne bamuwa. Temulwayo era n'okutoloka kwammwe sikumanyika naawe you may go. Omusomesa n'akkiriza abaana. Bannange waliwo embeera enzibu nyinyuke n'okunnyuka. Bamuwadde za mwezi mulamba. Omwana azimuwadde mu lunaku lumu. Kati omusomesa yakitegeddeko ekyo abaana bagende ekijja kijje. Kati Munigiba arena abaliiramu. Ye nannyini ddiiro yapulaninze buli kimu kyonna. Okuleeta amazima naye nga banyumiza mpita naye. Tunuulira. Okomba kutokona alimba sikulimba. Gwali mulambo gwennyini gwe gutambula. Kati waba mulambo gobere ki? Ye ate era wamma. Gobera mayiti. Tutambula babiri tuyira kuba ffenna nga tuli mirambo. Tukyalo n'ekipinga aluddeyo. Balinda HP. Nawe ebintu byo birimu wasiwasi. Oli Sempala gwe linda. Munigiba yali kusuwa ddiiro. Akimanyi gye yamutumye ajja kikolako. Tegeera kiri kimu. Ego ekintu kino. Wulira oli Peter tayinza bibamu engeri gy'ayagala. Egenda maaso. Ali wakati. Laba. Laba yo oli Peter gw'oliko yaguze dda n'omupiira munene. Omupiira. Tugenda kusamira omupiira. Nga badda mu buboozi nga bwe balinda HP eyagenze osaba olukusa. Kati baba bali awo. Mulimu bya mipiira. Gwe naawe otusobedde. Oyo mubuuse. Tegeeza nninnya. Mutegeeza nga abuuse. HP abadde abuze. Ke bayogedde ku ndiba abadde amanyi gwa kusamba. So nga ate okusinziira ku ddiiru eriwo gye bagenda. Ate tufube nnyo twaba musomesa n'ogwo akimanya. Ekyo kyangu era netwala emirimu ya Abaana bano ludda ba gye balaga. Kubanga n'abasomesa abasigadde tebalina kimanyaako nga beeyongerayo. Efirimu ekyatandika butandisi. Omusomesa omu akitegedde ku ssomero aye ne bamuwadde enguzi. Munnange abaana baseetinze nga balina okunoonya engeri gye bafuluma essomero nga teri n'omu ategedde. Ssemwanga Isham yakolanga owa Snoop Eye. Snoop Vision. Ani andabye. Emabega gye baayisanga enkwe zaafumbanga akawunga k'essomero. Omufumbi. Tugenda maaso. Omulaba bw'atunulanga ebbabe. Abayizi bano kwegako. Tugenda maaso. Abaana ne bayitawo. Emanju gye bayita abawala n'abalenzi, abawala n'abalenzi, abawala, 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 abawala n'abalenzi. Mwanguwe, mwanguwe. Semwanga Isham Khan original names. Ate nga ye director filimu eno. Basi ubadde ki? Munigiba alina okakasa ekintu kifundikiddwa. Ekyo ne kiggwa. Baabano abaana bano ekibatolosezza ku ssomero kiki? Abawala mu bungi n'abalenzi mu bungi nga boolekera. Laba ekikumi, laba ekikumi. Tebannaweekerera kubanga gy'ogenda oba olina ky'oyagalayo toyinza weekerera awo nga wakatandika. Owekera otuuse. Laba ekikumi, laba. Munigiba engeri ye gy'alimu entambula y'olupanka ate olutali ku gundi, olupanka olutali luleego luba lwewetaaweta. Misinde. Laba abaana b'essomero, abaana nga baddukira ddala mayiro nga 2 ku 3 okuva ku ssomero. Abaana abamu bakyenkena bukyenkeneki, bakyenkeneka bukyenkenesi. 1,000. Naye ensawo yange toyiwa ebitabo by'okubala. Laba ekikumi, laba ekikumi. Munigiba, munigiba. Kadi we baweereza mayiro ey'okuna wano wajja kukola ekibiina kimu n'ekitundu kitolose. Abaana nga batoloka ku ssomero, abaana ye batoloka ku ssomero, abaana nga bajja. Efirimu egenda mu maaso, efirimu egenda mu maaso. Efirimu yiino. Abaana nga bajja mu yunifoomu nga baziika nyuga eri ya kadi batunula. Laba firimu, laba ettabu ya kyekyo. Ono alinga alimu sapulingi mu kiwato. Gwe mwana okikoze otya? Engato gyambadde ayambadde nga bamagye. Laba ekyaddirira. Kati sitepu esooka ewedde. Abaana batolose nga badda mu zisalafi nga batandika kwekubisa bifaananyi. Efirimu ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Pozi mwagambye mbasanga wa? Kati kumbe baafunye owa Costa. Kati baafunye owa Costa ali ku mulamwa. Kati alina abakosita abagezi bw'atuuka gy'atusaga aa eyo wala. Kuba kati wali oŋŋambye kumpi naye mujja kwongeramu eyo nagenza okubalanga wala. Nga temukyayinza kuleka ni musazaamu olugendo. Abeefuulira eyo ne mukitegeera. Gwe mwana naawe entambula biki naawe? Oba batukeereza tujja kuddukawo nga tudduse mayiro ennyo ezisoose. Tunuulira. Oli alengera bamulwisa ludda wa gye balaga. Abaana batolose ku ssomero nga balina pulaani yaabwe. Yunifoomu basudde mu kasaka, balina kye babala. Kadi Costa bwe yatuuka balinga kyekyo mwana afa ayingidde wa mwana. Laba essanyu. Abazadde bali mu buzibu, naye n'ekyomukisa n'abazadde baali baana. Kati ensi eri mu buzibu. Tunuulira nga bayingira Costa ya mwana twasasudde. Omwe awanise ebigere asowodde. Basasulidde buli kimu, ogisowola ogigooma byonna babisasulidde. Gwe mwana laba eddalu. Eddirisa kitegeeza yingira oggalewo. Omuniga ayisizaamu omutwe. Firimu etandise, efirimu etandise. Nagambye nate nga bulijjo emizi nkwereza okuva mu emizi vidiyo tukutuusaako firimu gy'olaba era nga tugenda maaso nayo. Twagala tumanye abaana bano ekibatolosezza nga beeyongere banga abagenze mu swaga. Endabirwamu ekkirizibwa entambula eno eba ya maaso dereva gy'akozesa naye laba eddalu. Kyekyo wakane wakane. Dereva nikiguddeko kasita asasudde. Wali otuteka abaniga nga gwe mu dereva n'otuuka maaso ne bagalamiza okusonyiwa emiggo ne ssente oyagala ki? Baabano laba ekiri mu Costa. Owa Costa ng'agigooma. Gwe mwana tatugana kulekana. Naye tompita endegaya. Yingira wano kwata ebido. Kwata ebido. Kyokka birina effujjo, effujjo libigwamu. Kye baliko kyakulabika nti bagenda maaso n'ekyo ekyabatolosezza. Wamma kyali waffe eggalawo. Munigiba yatunulanga ensusuti ate gw'otunuzanga kadde munnyini mwagala okunnemesa. Mwagala okunsubya ebyo okunsubya wano. Bamwambaza enkokolo ya ddeemu. Ono yeewuunya bwewuunya kye yanoonya ye muwogo abeewuwe yabagaye baseeko amazzi g'akawunga. Era bw'atunula kano alaba kye bayita ekyema. Ekyema kyekyo. Bagenda kwera. Ono bw'aba mukazi atunulanga akaswenenge. Akakaswengene tunuza eri bano tunuza eri b'ofaanana. Okagwako akaswengene. Nga beeyongerayo. Nga beeyongerayo n'olugendo lwabwe. Ekyalo kikyusa mu ntambula. Kuba n'engatto ezo olumu ziba zizitowa. Kwegamba akaana na mmotoka olaba emmotoka egulinnya ne gutavaawo. Ye omuntu waagufootolera omupiira ogwo si kyangu. Kale ssebo, ononsonyiwa enku zirabika zikumenya. Naye nsaba kundagirako okukuba erigenda ku Moon Beach. Bagenda ku beach ya mwezi. Beach eyo nga tegenda gundi. Anaawe jjawo amalala. Tukubuuza kubo ligendayo tetukubuuza oba tebakyagendayo. Wulira omuniga. Totuggyako wuzzu. Wamma waliyo ki? Omanyi kati. Wulira. Kambalagirire. Mukwate. Basoose muzalawa. Munnakyalo eri ku Moon Beach waliyo n'ekibira naye mbu tebakyabayo nku. Kati munnakyalo abadde nga abagamba temugendayo. Munvuma. Mumanye ekiri ku Moon Beach. Ate mbagamba mwefuula bakaliba kati mugende. Abaana nga bagenda ku Moon Beach. Be banaamanya banakifuwa nga bakizza mu nda. Sikiya firimu. Munange be banaabagenda. Ekyabatolosezza abaana bano kitegerekese bulungi kwe kuba nti bazze ku beach eno erabika okuba nti babadde bagiwulira nga buwulizi emanyiddwa nga Moon Beach. Era ddereeva teyali mubi naye nga ddereeva ng'omuntu okusinziira ku bigambo ebivudde ku mulagirizo oli ababuuzizza era abadde ayagala kumanya kiki ekituufu lwaki abantu tebakyagendayo. Abaana ne bamuwaga nga boolekera Moon Beach. Ddereeva ng'agooma baasi yiino etunudde ku Moon Beach. Laba abayaayi. Kati kumbe mulimu emmeeme gwekubye. Lwaki tetuwulirizzaako? Omusajja ng'abadde ayina emboozi erabika okuba nti si nnungi ku kifo gye tulaga nti naawe mutya nnyo amakyati. Mutya nnyo amakyati. Efirimu egenda maaso. Mulimu omubi. Mulimu omubi. Kati n'omu bakazi mulimu omukyamu. Mulimu omukyamu. Avume bali amanyire bali bakamukujja benze tamunemolerako. Ekyanyimisa school fees mutamu eri yakuba nnyina. Kati talwawo okukuba asobola. Ddereeva yasirise oyinza okugamba ku baana bano. Kino ekyema kyakutteyo naye ekyema kya mbirigo. Efirimu yiino. Munigiba bw'asokola obukakampa mu nnyindo bw'afaafaagana nabwo. Buli kimu kwegamba ye mutaamu ye yabaze ddiiru eno Munigiba ye yabaze tuliipu eno era nga gwe beesiga. HP yakoze ku ky'okubatolosa okumanyisaako omusomesa omu okutoloka kwabwe era babano boolekera. Eyakoze ku by'entambula ntambula bagifunye nga boolekera biiki gye bagendako. Ono omwana mulwadde wa kwasako owulira engatto. Kati ate kwasako aluma bigere. Tuggyeko amalala. Bannaffe nga boolekera. Genda okwetegereza buba teziri wala. Bannaffe batuuse Moon Beach. Kaakati we batuuka ku Moon Beach, efirimu yiino mwana obwedda njagala kojoba ne ŋŋamba oba nkikola emmitto naye ne musaasira omudereeva. Dereeva ng'alinga ayagala okwo. Baakatuuka. Baakatuuka. Semwanga Isham Khan original names. Yeah. Babano. Emmotoka awezikoma kati waliwo n'akapande akanene ng'eyawandiika ebigambo bino yali mu mbeera yakutya. N'agamba wano waggaddwa era closed. Kati closed bye biki? Bano bagamba bali closed ate mugamba is open. Laba abaana b'essomero waliwo emyaka gy'osaba Katonda bagikuyisaamu n'ofukamira ne weebaza. Gayi tukole tutya? Kati ki ekiriwo biiki tugirengera wali amafuta gaffe tubanga abaavuzi ag'obwereere. Mulimu ab'ettima abo batima abo be bataddewo akapande kano balaba bakataddewo naggulo kambalage. Omuniga akapande olaba nze kajjeeyo wali closed biki? Nze ndaba wali open. Akapande ne bakajjayo. Bateekayo tosalimbira ku Moon Beach akapande abayaye ne bakayuza. Kakano kakano kale gwe tunuulira firimu yiino. Omusanga tofuka wano tijajjawo ne wasigalawo ofuka wano. Akapande ne bakajjayo. Olaba akapande tukaliddewo kati ate ki ekigaana nga badda munda ebbaasi bw'ate akapande babusawo tukanga walayika waliwo ebyakabi tebaagala naffe tubikenge abaniga. Efirimu yiino. Ebiseera ebisinga abantu bagwa mu mbeera enzibu ne balemererwa okwejjayo lwa bubonero obubeeyoleka ne batagoberera. Ow'enku gwe basoose osanga yaba kigambo ekyasoose. Tunuulira dereeva arandise ofunamu kamunguluze. Ekintu kino ye buno yabulabanga bubonero era atandise okwekengera omudereeva. Naye munnange oyinza obutasasulwa. Kyova laba emirimu egimu gigaga. Laba ekiri mu bbaasi. Eyagula emmotoka eno tagimanyi kiriwo kati naye wabasanga era wabeera akyankalanamuko n'omudereeva ayinza okugobwa. Ogenda okudda eno bino bijja mmukolera ne kano kemugiridde byonna bijja kukola bino. Ono omwana era bw'anaagamba nti simwagala, anaagamba simwagala ng'atereeza. Nagambye abazadde bali ku kizibu naye naffe ate munnange abazadde baali baana. Naawe gyebaleko ssebo. Wulira. Gye tuli bulungi mpozi mmwe eyo. Mukyala wa buvunaanyizibwa. Bannange nawulira nti musi yayita ebizimbe ne bigwa mwayisibwa mutya? Kirungi ekyo. Muwuliza. Maama agenda maaso ategeeza bbaawe. Bbaawe akolera wala Bangladesh. Musi yali abasse. Naye ye kwegamba gy'atasula mu kalina yayambibwa. Maama agenda maaso ateeka agenda akyalira omwana kuba leero viddi. Naye nga waliwo abaana abaatolose ku ssomero era nga we twogerera baabano boolekedde bagenze kulya bulamu. Era bakutte baana bawala bannaabwe. Muviire. Laba ekidi eno, laba eddalu. Naye naawe nakugamba sala weyite, twala eri kirabe onovaawo mbu sikusobola. Twala eri ogaana buganyi kunsitula nga abalala. Onigiba atambula n'engatto ye eringa tampeko, embeera bwe mukyankalanako wakimalira awo. Efujjo ly'abaana ntegeera tozimba kasajja. Dereva dereva wendi, ekyo kye munkoze tuusa obutasasulwa. Nga bayingira gye balina okuleka ne basanyukira, ako ngenda gikulekera essaawa. Abaana balinga bafumbo ku ssomero. Kati mulimu abalenzi ssebo abalaga ebyabawala bye bakola, ate bo bakafulu baabyo. Wuuyo tunuulira, ose vaayo, ose babulugani, va mu babulugani, twala eri muwube nange mbuuke babulugani. Bakatuuka jankubuulire ebyo ebyokudda eri ng'ate oli eno tulira. Efirimu ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Eno waliyo emiti gy'enkoma, waliyo n'ebifa bakazi, waliyo n'ebifa basajja, waliyo n'ebifa bas kyokka getonyo kyakami ajangu eno tebatulaba. Kumbe waliwo bavudde eri obwedda bateesa woofunira akasaka akakola. Abalenzi batandise okwagala, basooba basooba eno bagenda maaso, bali mu mazzi. Laba essanyu gwe we bakuba egundi, bali mu mbeekuulo, endiba ng'ekaaba, endiba ng'efuuka endiba. Efirimu ekyatandika nga bagenda maaso, bazze kusanyuka. Ekyabatolosezza ku ssomero, bazze kuzuula biiki, era bba bagamba be bagizudde. Tugenda maaso. Ono laba weddalu kati Munigiba yawugira okumpi ate asimula ewala, so nga tayagala gendayo. Efirimu yiino mpeekaako mpeekaako ate nkweke ng'okutte ku bbeere tebbeere. Abaye yabanga azannya, kumbe alina kyanoonya. Bali mu kibira, wano ekibira kino eriyo ebbiiki, ekyo kyekibira. Kyokka wanange nti amazzi aye. Tugenda maaso. Kaakati omwana w'omusiraamu Aisha, tuba tuli awo kambe Aisha nze ndeka kambe, ate kambe engeri gy'abamuogi aba asala kambe ne gwe kambe. Kumbe Aisha nkubuulire, kwata kano. Aisha ayinza okukulira obuberenge bwe naye n'atawuliriza by'omugamba. Akalidde awo ajja kukkiriza. Omuyo ayagala ku abakananja nange kambe ogenda okwetegereza. Ye maama, byonna ebyakatikkiro byanoonya mbiraba. Kambe Aisha ebyokulya bwe biggwawo ng'akyuka ng'akyusa langi. Ne Aisha mwana gwe, lwaki tolaba kyeggamba Aisha? Kuva siniya tunkukwana lwaki tukkiriza kiki? Yamutandika dda. Nze ndeka nze laba Aisha bw'atunula, amaaso ge gatunula kugaana kweri, amaaso googera kigambo kimu togeza togeza. Tugende tuwugemu. Nze simanyi kuwuga, ndeka neesonyiwa musajja atu. Olengera Aisha gy'ali kati kooliddwa obumpwankimpwanki bwange jangu ogenda okudda eno. Kumbe yayawala akasengenene, kyokka kigyeko akasengenene. Aa leka ggwe liwedda ggwe nga ye owakasengenene ali eno bannange bajja twala eri ereye tula wano ani gotegatega ontega obunyeebwa ontega. Ekyali ntandikwa. Kyokka naawe oli awo leka olina okumpeeka ate mpeeka ng'ontwala mu kasaka. Aya baasi. Wawe maama, maama nnyabo, wawe efudde nze maama, maama mukwano gwammwe gwe mwagala omulungi ennyo agenze, woowe maama, kale maama ge bamutwala. Mutwale nga mulaba. Wowe, wowe, wowe.